Mwasisi mutia mwenye akatulaba ku TV Africa anti yenze omgei jingo kalule akuleta program ya Breakfast in Africa. Kansubile mwenye mwasisi bulunji era mufunye munaye echenja echirunji. Hey, someone said munaye, every morning, every time is a tea time. Uli sawa ya vya kujua, idoku wago solo kunywa chai, yosolo kunywa, chai taliko banga. Nenga, kansubile kwenye deka chai akalunji, akawomu kumachagariru, atenga ila chai akawomu kekaliwa. Ngovude kusukari, stila nyo kubaga amechika moja sukari, tisukari aleta obuzibu, mbula mubo, yes. Nenga, tuzeyo emabega kuchigambo chikulu chichindese sawa eno kumachagariru, njogela kumbela, eriwo, omukulu ya tucha moninga, tucha kungubaga, tucha akaba, olo mkulu John Pombe Magufuli, president wa Tanzania, ya tufude mmaso, bacha geza woku labanti, bageza woku kungubaga, abe Tanzania, abe Uganda, abe Kenya, siyo na dala Afrika, tunyole duanyo okufirwa kwa omuntu wati. Nenga, webu ze chituchimu gogoli yao, chicho okule de Afrika, chicho okule de Gwanga, chicho okule de familia yo, tutunuli ya buli omu, Magufuli afugide ebanga, tono nyo dala. Chisanja chimu ya kachima lako agizia kukwata chisanja chidala, yes, mnaagenda atufo kumasu. Ni hetu laba omu ntu afugide banga ilo lioka, umwana yazari wa mbele yongabu mwaji laba, yali musajja musomesa ya Magufuli yenyini musajja musomesa, yali musajja musomesa, ni hati tata we amuzala, yali farmer, just a peasant farmer, you know. Okusobola okuba nti akoze ebintu bya nnaggwano, okusobola okuba nti ensi yonna yonna enyolwa, okusobola okuba nti Afrika yonna yonna enyolwa olw'omukulu John Pombe Magufuli okutuva ku maaso. Kina kye kikulaga, kina kye kikuwa, tulina abakulembeze bangi abafugidde emyaka egiwera, ono Muganda tulina abafugidde n'ennaku, naye impact Magufuli gye yateekawo TZ mu Tanzania erijjukirwa emyaka n'emyaka, era erijjukirwa abaana b'abaddugavu. Magufuli y'omuntu eyasalawo adde ku ground alaba omuntu wa wansi embeera ye etambula etya, omuntu wa wansi buzibu ki bw'asanga, omuntu wa wansi. Kubanga bangi nyo twagalana kumanya gye nvudde waabwe, kubanga baali bantu ba wansi, bantu bangi abaali aba wansi bwe batuuka waggulu ne beerabira ddala bali bannaabwe be baavaamu aba wansi. Yes, bamufuna mpola, abalala bamuyita bamufuna mpola. Naye mu mbeera eyo Magufuli yasalawo ake wansi, atunuye ground, atunuye omwana mwa wansi, omuntu wa wansi. Kye kisingidde ddala abantu okuba nti bamutunuulira like an icon, he's been an icon. Lwaki nkugamba nti yatunuulira omuntu wa wansi? Tutunuulira olunaku lwe yagamba munaye. Sente zino ezokola bino na bino bino atuziteke ku kino. Mukyala wange mulwadde, kamutwale mu ddwaliro erya gavumenti. Bantu bangi wano mu ggwanga lyaffe lya Uganda bwe balwala babuuka bubuusi ne bagenda Sweden wa nsize ez'enjawulo. Olumu n'akantu ne bakasayine bagamba munaye, gundi agende yeetereza, agende akole kino. Bwe kuba kusoma laga nze nsomera erisomera Uganda. Bwe kuba kola kino egamba kiki? Kyekiyambye enkulaakulana ya Tanzania okubanga eri rapid. Era abasinga ababadde bamwemu embeera y'amagendo n'ebyekiyayo byonna bonna tukinajjukirwa nti kyekisanja ekya Magufuli mwe baddukidde Tanzania ne badduka ne babula ebibobo ne bagenda mu nsi mawanga amalala. Kubanga abadde akulagana nnyo n'ekigambo ky'obwenkanya. Naye kikyengezaako okulaga mu nsonga eno. Singa amawanga gonna aga Afrika, singa enkulaakulana tutunuulire enkulaakulana ya Uganda, singa enkulaakulana ya Uganda tugamba ti munnange gundi twamulonda, gundi meya w'Entebbe abaana be basomere Entebbe, gundi w'Ekyaddondo abaana be basomere mu Kyaddondo era ne malwaliro akirubula okugenda mu Kyaddondo. Singa abakulembeze baffe bafaayo nnyo ku mwanadamu, ku muntu wa wansi. Lwansonga nabo bakozesa ebintu byebimu nga bo. Era tugenda ne tukitegeereka nti abamu batera okugamba nti munaye gundi aguze wano kyava yeetereddewo kakolansi, n'ateekawo kakolansi akakyama ewuwe, olatayagala kumanya.
Nye musongeyo. Tuli mukungu baga. Nye tuino kuyiga. Ngaba kulembeze ba Afrika. Tuino kuruanida abadugavu. Tuino kwewa yenyo gamne chino techa achino techijia kwa tagana kubaganda vanga. Abamusai kwanga. Abadugavu ba nangi. Chino neda. Era china jukirwa John Pombe Magufuli. Yomusaji ya vayo na gama munaya. Ah, corona. Corona ajira yepe na ajira tali ye wafi. Era china jukira waliwa abantu banga bali bagenda etizet. Olwajira wali Uganda ne baba kebera libakola ki we basala. Ilinga woteka ku masi baga munna abadde atyati kikyaliko. Mu ngeri eyo. Naye kisinga dya kyenteeka kesiira. Abakulembeze ba Afrika, abakulembeze ba Uganda, tuyina okutunuulira baddugavu bannaffe. Tuyina okulwanira baddugavu bannaffe. Tuleko kekiiranya. Magufuli omuntu gwadde basobola okuleetera ekintu nga kiva e Bulaaya kivaawa, n'akivuluga, n'akisamba eri, n'agamba nze nkolagana ku kyaffe kya wano. Ekitali wano. It should be a collective effort. Netuga muna ya fengaba na Uganda. Tuino kole chintu chine chintu echafetu tuino kuteka mua amanyi. Industry yafetu jiteke mua amanyi. Habali mitu wateke mua amanyi. Lamenti tudivelopinga. Tukole chintu echitambula. Tuzo tulaba abantu batutenka nya. Yes, President akumye nyo government muna ye. Buy Uganda, build Uganda. Tusolo kubanga tukula kulinye Uganda ya fia Uganda. Tunulira abawozi b'emisolo engeri gye balongezezaamu emisolo kyaffe wano egy'ebintu ebiyingira mu Uganda. Yes, babyongeza. Tube nga tusobola kuyingiza bintu nnyo mu Uganda, tube nga tusobola okukola ebyaffe wa wano. Naye ate abaana abaffe bali empowered okusobola okukola ebyo. Industry ziri wa? Industry ezo ziri functional? I want to know when Gambia Gwandaba ku TV Africa. Bulichimu chitandika nawe. It's in you. Kwa wenyini gwai no kutandika. It is within us. Tatuina kulinda chintu chila chona chona. Tandiki yao na woli. Tumenenga tuluwa anisa. Obwavu no butamanya. Inferiority complex elimu tulia. Netuwanga tituwe kiliza munga abadugavu. No bera ungo gamunayo katina gaze nene kitegereza ngabana abasinga abana bobugwala abanyinafe abasinga karaze baliko munayizi kubyendulu karaze baliko sizabwe. Why? Because of the inferiority complex. Oli na alwana nagaba nedda ne abino tebinkolera neye kube ekizigo ne ate nga bokebera munaye bigere ogabi ne bikere sibye bimama ngo mtu taliko halali, taliko original. Because of inferiority complex. Enviri, taliko original. Because your inferiority complex. Wagazibere nge zavali ezigwa. Nye zavali ezigwa, zoitate nunji zeze mirembe. Ye kala yawe joite ye mirembe. I was trying to explain someone about the white man. And ebizibu weba ina angaba zungu. Omuzungu omutufu. Njaga nankubuli de ebizibu aina bingi. Noku singo mwana wa muddugavu. Singa kasisi kamuluma. Mwacha baka kunku. Singa kasisi kamuluma weka tikumubili. Mbili gwenda kuyonzo kuzimba. Ngo chitali kukwe. Tuze na oru wa mwami gwenda linyumiza kwa ni mga mnaye. Tutuja kusanga yu mzungu. O mzungu. Nga sobulo kunyumiru o mziki na azina mungo mgeji ngo wazina. Tali yo. Era chofula wabobe njie kina wechawe, nubateka wechawe, naga nedda. Muno muziki kwa wana abadu kwa futekuja kusobola. Zine ngoma za weze bakuwa nebakuwe ngoma, na wakendi lako nebazi nila baku simba nevilala. Tumijia kusoboka. Fedo kubiye wigoma ya fibita tegerikeka. Tumizini leko, olina asulamu, rock and roll. Nebakuwa muziki kwa wabobwa rock and roll. Nebabuka buka, nebakutomela. Nogamba chichichi no. Because the beat. Tuwasa ula following a beat. Baina hivi nitu winji bibala kinga. Fabadu gabibia tuina. Ni hati mwe mkulaba anga. O titi vya omwana omzungu omtiti vya omtutu vya omtiti vya. Gwenewe teka wansi. Noga amna ifetetua abafrika. Tufetua afikida. Gweno tuwa. Nechikambe juchinuma nukunu mokulida. Waluwa abantu abogele vigambu nukama. What is really happening to Africa?
so tuwebelele mutuwa nilida Afrika tuja kuwa tutu kabulunji yoneje tulaga and we can make it because we are the genesis of humanity we are and we shall make it yes wewe kubanga olaba TV Africa na gambo belango go subscribe inganga subscribe ngabo subscribe is no genda wali TV Africa hey Uganda TV Africa Uganda no nyiga wali no belango go belira buli chimu ekigenda maso wewe kwa TV Africa. Thank you for viewing. For more content on Pan-Africanism, subscribe on our YouTube channel, TV Africa Uganda.